Naye mpuliriza nnyo wano wentuuse. Naye mu Uganda tutandise okulumbibwa ekintu nga tekiva wa mukulembeze, tekiva mu birowoozo bya mukulembeze. Kirina we kifubutuka, kiva mu geyeena ne kiyingira mu abo abandiyambyeko omukulembeze okutebenkeza eggwanga, ne kibayingira ne kibalya. Ekyo kyekisobola okuvaako Uganda okufaanagana n'amawanga amalala mu kudobonkana. Ekigambo ky'okuyita Katonda omutamiivu, ekigambo ky'okutabinkiriza okusinza n'omwenge, ekigambo ky'okutabinkiriza amasinzizo n'amabaala. Omuntu ne bukya ku makya n'agamba bamuwa obuyinza mu nnema, n'afulumya ebbaluwa ng'ataddemu ebbaala n'amasinzizo, ebbaala n'amasinzizo, ebbaala n'amasinzizo. Baluwa eri mu kutambula, bagenda kusiba abantu nga bwe beeyamye ng'okusinza Mukama okuwaniridde Uganda okusinziira ku beeyita balejuleeta kuba kuleekaana, baleekaanira ensi, baleekaana Bannayuganda baleekaana. Nolwekyo olw'okuleekaana okwo NEMA okuyita mu KCCA yamaze okuyisa ekiragiro notice ng'ejja mu tteeka eryafuluma mu 2003 ndowooza ery'okuba nga bareguletinga amaloboozi n'ebiba bireekaana wonna we bibeera. Naye ekisinga okuluma nti bwe bamala ekigambo bbaala bazzaako places of worship. Uganda amaanyi gaayo gayimiridde ku abo abaasooka ne bagikwata ne bagikwasa Katonda ne bagiwa motto nti ku lwa Katonda n'ensi yange, ne batakoma okwo. Ffe tulina oluyimba lw'eggwanga mu nsi yonna nga lwa kusaba busabi, nga ssaala. O Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Sara, oluyimba Saala, motto yaffe esaamu Katonda ekitiibwa. Njagala okukozesa eddoboozi lino Katonda alimpadde, simanyi bbanga lye ndimala ku nsi, obutalekanga nsobi ng'ebadde eyita, nga nsaba abakulu abakulira NEMA n'abo bonna abali eyo mu KCCA, ebbaala muziwe category eyaazo n'amasinzizo mugawe category eyaago. Zikubire waggulu obanga okitegedde. Temuddangamu okugatta ebbaala mu masinzizo, temuddangamu. Singa mu Uganda Pulezidenti Museveni tiyatulekera kusaba, yasooka n'akutulekera ye, n'amala okutulekera ye, then ne kuteekebwa mu constitution. Yakutulekera ye atya? Kadino Nsubuga yayambirako ddala Museveni mu lutalo, naye bw'amala okuwangula olutalo mu 86, Kadino Nsubuga ne yeegambira Muzeeyi Museveni. Muzeeyi Museveni ne bw'omujja mu tulo akigamba, n'amugamba luli olutalo luwedde olwaba musibira mu bbwa, kati tuyambe ku lutalo olwo, zikiza ebiwempe, zikiza abasabi ab'omu biwempe. Muzeeyi Museveni tiyagamba Kadino Nsubuga nti yes oba no, wabula tiyateeka mu nkola. Kuzikiza bantu batendereza Katonda waabwe. Era Muzeeyi Museveni yawa ansa bweti, agamba yanoonyereza alabe kye bakoze eggwanga abasabi abali mu biwempe ne kimubula, wabula n'aga nti baalinayo ekizibu eki nga bakola kitono tibakola. Era apiiru ye buli kaseera ebereega nti abasabi mukole, kubanga ataakolenga n'okulya taalyenga. Muzeeyi Museveni yasanga waliwo decree eviira ddala ku mulembe gwa Amiini nga mu Uganda mukkirizibwamu eddiini nnya. Esooka ya Bukatoliki, eyokubiri ya Bwangerikani, eyokusatu ya Busiraamu, eyokuna abantu tebakimanyi ya Busodokisi. Yalekawo abatawera. Aba Seventh Day tebakulimba, tebabakkiriza. Aba Seventh Day babawera. Ndowoleza ddala nga Uganda erina ebizibu ebigimala. Uganda erina ebizibu bingi nnyo okusinga okulumba Katonda. Waliwo entalo Uganda zerina nnyingi nnyo okusinga okulumba Katonda. Abantu bano bemulowooza nti baleekaana, abakuŋŋaanira mu makanisa amangi ennyo, singa bavaamu Uganda tejja kuba na mirembe. Njagala nkyogere ng'ensi yonna ewulira. N'olwekyo tubeegayiridde abayeekera gavumenti nga mugiyeekerera munda, kubanga mwakimanya dda nti ab'ekkanisa balonda nnyo Museveni. Kati mwagala kutandika bakuba mu makomera nga mwekwasa nti baleekaana, naye temulinayo omuli wanguzi gwe mwasibye n'oku. Sente za Uganda zibbibwa buli lunaku, emisaala mufuna bulindo na bulindo, buli kimu kyonna. Abavubuka bano oboolaba bagumiikiriza, singa babatemulatemula dda, kubanga mwesasula nnyingi, muvuga amayumba amamotoka ag'ebbeeyi, musula mu bizimbe tebigambikako. Naye abavubuka bagumiikiriza nga essuubi lyabwe liri wamu, bali mu Katonda. Muleke abaleekaana nga baleekaanira Katonda, nga boogera ne Katonda, nga boogera ku nnaku yaabwe. Mubaleke baleekaanire ewa Mukama okusinga lwe banaleekaanira ku mayumba gammwe. Abavubuka tuwale walala wabalina ssuubi, essuubi lyabwe liri mu makyaki. Essuubi ly'abavubuka liri mu makyaki. Bangi batandise okuvaayo mu nkambi z'enjaga. Bw'oba ng'oli muvubuka ng'oli wano nga wanywanga enjaga, jangu nze nkuyise, vaayo. Omuvubuka yali anywa enjaga, vaayo. Omuvubuka yanywa ng'enjaga eyali mu bakifeesi, eyali mu banankani banyugunya abaali bavuga obugaali obw'okubba abantu, mutambule muveeyo mugyeko mu maaso balabeko, mubakubireko mu ngalo, tebakwatiddwa nsonyi. Yesu yagamba nti alinkwatibwa ensonyi mu maaso g'ekibiina ekinene, nange ndi mukwatibwa ensonyi mu maaso ga Katonda ne bamalayika. Tokwatibwa nsonyi obanga wakyuka bukyusi, wali mu bbaala, wali munywa njaga, naye okusingira ddala enjaga. Muveeyo mudde waggulu eno, mugaziwe, mugaziwe, mugaziwe. Yesu njagala mbere naawe, njagala mbere naawe, era njagala nkole naawe. Yesu njagala nkole naawe, njagala mpite naawe. Yesu njagala mpite naawe, njagala mpite naawe. Yesu njagala mpite naawe, era njagala nkole naawe. Yesu njagala nkole naawe. Yesu njagala nkole naawe, njagala nkole naawe. Omulamuzi waffe, webale omuyambi waffe, webale ekirimaanyi waffe. Yesu njagala mpite naawe. Yimusa emikono omusinze. Webale kuba nange Yesu, webale kuba nange, webale kuba nange Yesu, webale kuba nange, era webale kuba onyambye Yesu, webale kuba onyambye Yesu, webale kuba onyambye Yesu, webale kuba onyambye, era webale kuba nange Yesu, webale kuba nange Yesu, webale kuba nange Yesu, webale kuba nange. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, zikubire waggulu zinoge. Haleluya! I said hallelujah! Hallelujah! Daba abantu bano bonna baava mu njaga. Kati ate bwe ŋŋamba nti mpite abaava mu bbaala, twali asigalayo. Bannanga baali mabaala, mukubireeyo engalo, zikubire waggulu zinoge. N'olwekyo njogera kino kuyamba ggwanga lyaffe, kubanga nze mpereza Katonda n'ensi yange. Nsaba Katonda atuyambye obwenkanidde awo tuleme kumuvoola nga tumuyita noise maker. Abaziina mbaleke baziine, abatendereza Mukama mu makanisa mbaleke batendereze. Uganda si ensi gy'ogamba nti ogibanja sound proof, wabula tulina Katonda. Abantu abamalirivu okutuula mu musana bwe bati, ababeera mu nkuba, bw'obagamba nti baleekaana, bajje mu luggya lwo basirike. Bw'obagamba nti baleekaana, onoobakkiriza okusirikira mu luggya lwo? N'olwekyo His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, tukusaba oyingire mu bintu bino nga bwe wabiyingiramu olw'obugumiikiriza bwo. Abalokole bazimbye, abalokole balina rediyo, abalokole balina TV lwa mirembe gye waleeta, kyali tekibangako bwe kityo. Abalokole basinza Mukama emisana n'ekiro. Mukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Bano baali bamenya amayumba, tebakyagamenya. Bano baali bakuba abantu amatafali, tebakyagabakuba. Sibagamba nga mbagamba nti KCC eyanyeze nako, naye teri kintu kibi nga kulowooza nti gwe oluusi tebakyakunyegako, naye batandika okutulugunya abalala. Awali abalokole ne bwebayo 3 baganda baffe, ne bwe babayo 5 baganda baffe, ne bwe babeerayo bameka baluganda. So ennaku ezo kibadde kigenda mu maaso mu bitundu by'Entebe nga bapastors babasiba mu makomera nga babalanga noise pollution. Bapastors babadde mu makomera, newenjogera basobola okuba nga liyo pastor kati nga ekkanisa yewe tekyasaba, ali mu kkomera, bamukwata abaleekaanira, bamikisinga ebbaala ne church, bamikisinga amabaala ne places of worship. Tubeegayiridde, tetuli batamiivu, twali batamiivu, bye twanywanga twabinywa, bye twalyanga twabirya, bye twagayanga twabigayanga. Twasalawo okubeera bantu balongoofu, mutuleke tubeere bantu balongoofu. Uganda is a blessed nation, eyimiridde ku ssaala. Bwe bawa amadagala tebagatwala mu malwaliro, ffe tuwonera ku ssaala. Singa mu malwaliro tuwaliyo corruption, singa Dokita Bateera na Byarugaba gwe bayita Bibi singa tebamuyimiriza. Bo bennyini beeraga nti bali corrupt, naye Mukama n'atwewonyeza endwadde. Bo bennyini beeraga nti bali corrupt, naye Mukama n'atwekuumira. Tubeegayiridde nnyo, guno gubeere nga gwe gusembayo okwogera ku nsonga eno. Temwonoona legacy ya Museveni nga mukwata amakanisa ne mugatabula n'amabaala. Bano baba tibatamidde. Abantu bonna we basabira baba bategeera bulungi. Bw'oba totegeera nzikiriza yaabwe, baleke. Naze ne records entonotono waakiri ez'omuyaga earthquake ogwakayita mu bitundu bya Turkey ne Syria. Mu wiiki emu yokka eyise, abantu bakafa 280,000. Abafiiridde mu earthquake batusinga obungi ffe abatudde wano olwaleero. 28,000 bafudde wiiki ewedde, wiiki ewedde. Bw'okebera ku ssimu yo, ejja kulaga amawanga agalowooza nti Katonda aleekaana, bakulaga omuliro ogubaluka ne gwokya masaza, omuliro ogubaluka ne gwokya masaza, ensi enyeenya, earthquake, amawanga ne gasaanawo. Kye bayita enkulaakulana, ebibuga mwe bataagala kerere ne bifuna kerere eyeegasa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Ffe bwe tuleekaana nga tusinza Mukama, tewali kizimbe ekigwa, wabula obwakabaka bwa Sitaani bugwa. Eno ensi gyolaba eyimiridde ku ssaala. Uganda eyimiridde ku ssaala. Labira ku byaliwo mu kulonda 2021 Novemba, olabe nti abantu, singa Uganda terina Katonda, singa abantu omusaayi gukulukutanga bitaba. Labira ku mulundi gwa 2016, Besigye ng'agamba tsunami ajja, naye abantu bano ekibagumya balimu entiisa ya Katonda. Omuntu yandibadde acontributinga mu kuleeta tsunami, amala n'akulaba nti oli muntu munne, naye Katonda ajja munyiigira n'akireka. So nze advocacy yange eri egi: ntegeeza abannema, ntegeeza KCCA, ne bwe muba mwagala kukeerera ku nze, mbategeeza mukitegere nti Katonda takolerwa noise. Katonda atenderezebwa butenderezebwa, Katonda asinzibwa businzibwa. Bakoze public notice ng'eriko okuwa fine n'okugenda mu kkomera. Uganda gy'olaba, buli kintu ekibi mwekiri, abasiyazi mwebali, ebimotoka ebivundu ebitambula nga birwaza bulwaza kansa mwebiri, bamaama baffe, bataata baffe balwadde kansa. Otuuka emulago mu Cancer Institute n'otunula omuntu alwadde noga, naye ono atali mugagga nti oba yali ebintu ebirwaza kansa yamugjawa? Ebiri cancerous nema byeteekwa okukolako bingi nnyo okusinga okusirisa amasinzizo, bingi nnyo okusinga okusirisa amasinzizo. Tubeegayiridde abakulembeze abali mu Uganda mu disitulikiti zonna, temuwaliriza abantu bano banaku kutandika kubasabira. Mujja kufa n'abaana bamwe babonebone. Mujja kugendanga bugenzi bwe mutyo nga twali naategedde ekibatutte. Bannayuganda bagumidde ku Katonda, tebalina sente. Omwana wuuno ayogedde, jangu eno emabega, jangu ono. Ono agambye mwava ku ki? Twava Kakoola, kati tugaya kigambo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Bakwatanga amateeka ne bagazizika abakulembeze. Abakulembeze bagendanga okutegeera kye gategeeza nga biri wala. Kabaka Daliyo yali ayagala nnyo Danyeri, ne bamuteekamu ekiteeka n'akisayininga. Olwamala okisayininga ne bamulaga nti ekiteeka kyonna nga bwe kyakolebwa kyali kyakutta Danyeri, ne basuula Danyeri mu bunnya bw'empologoma. Ne Danyeri teyava Katonda. Nkwegayiridde, omuyaga kagubeere gutya, tova Katonda. Nze tombuulira mulala awali Yesu wange, oyo akuba ekkubo we litali, alwana entalo zange, mulwanyi w'amaanyi, talina ye kimulema. Omuwa ebizibu byoye akuwamu essanyu. Mukiime mpulire. Omuyaga gwolaba tegukukanga muganda wange, bambi todduka, tova mu lyato ojja kufa, oligolola omukono gwe Yesu, omuyaga guliteeka, essanyu lirijja, n'eryato liriseeya. Awali Yesu wange, Yimusa emikono wona wooli. Ekkubo we litali, alwana entalo zaffe. Mulwanyi w'amaanyi, talina ye kimulema. Bw'omuwa bizibu byoye akuwamu essanyu. Omuyaga gwolaba tegukukanga muganda wange, bambi todduka, tova mu lyato ojja kufa, oligolola omukono gwe Yesu, omuyaga guliteeka, essanyu lirijja, n'eryato liriseeyeeya. Awali Yesu wange, oyakola ekkubo we litali, alwana entalo zaffe, mulwanyi w'amaanyi, talina ekimulema, omuwa ebizibu byoye akuwamu essanyu. Kirumirize. Omuyaga bw'olaba tegukukanga muganda wange, bambi todduka, tova mu lyato ojja kufa, oligolola omukono gwe Yesu, omuyaga guliteeka, essanyu lirijja, n'eryato liriseeyeeya. Awali Yesu wange, oyakola ekkubo we litali, alwana entalo zaffe, mulwanyi w'amaanyi, talina ekimulema, omuwa ebizibu byoye akuwamu essanyu. Omuyaga gwolaba tegukukanga muganda wange, bambi todduka, tova mu lyato ojja kufa, waligolola omukono gwe Yesu, omuyaga guliteeka, essanyu lirijja, n'eryato liriseeyeeya. Kale zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Ekituufu kiri nti tetulina kyakubakola. Abalowooza nti Katonda amasinzo ge gabakubira kerere, naye Katonda tajja kulwa wabateeka kerere bwe mutaliddamu giwulira. Nkiddemu, ffe be mugamba tukuba kerere tetulina kyakubakola. Muli banene, muli b'amaanyi. Bwe muba mugenda okulumba essinzizo, mugenda n'emmundu, musobola okusiba buli gwe mwagadde okusiba, naye tugenda kusabanga essaala egi. Buli awulira nga bwe tusinza tuleekaana, Mukama amuteeka eddoboozi lyaffe gye litatuuka.